mbagala nnyo yona je musinzira okubeera nga mugoberera nze segawa muri shidita kwe namba ja kubeera ngo janja bibwa endwadde ezo zonna wamanga kati waliwo omwami ageze masono okubeera nga asindikibwa eruzira n'ebimugo bimusindisizaayo bukyafu botanaba ate n'omulala namukadde yasaddase muzukuluwe olw'okuba ayagala obugagga munnange katutandikireko owoone yasindikiddwa mu kkomera Jaffa apangu myaka 28 era nga abadde abeera sayidi zaawo ennabulagala kossa ne Alan Kalyango myaka 24 era ng'ono abadde mutuuze waawe ennaakulabye zooni A kati bano basimbiddwa mu maaso g'omulamuzi owa LDC Makerere amanyikiddwa nga Martins Kiria ono yageze maaso n'okubeera nga yeemulugunya ku nfaanana y'omwami Jaffa apangu ono yabadde alina amalevu nga si masale enviiri nga nkulu ng'omulaba mu kifaananyi era nga ekyamazima ng'abulamu okweyonja kati kaakati kiteeberezebwa okuba nti nno bano basangiddwa n'emisokoto gy'enjaga etaano kati mu kubasanga n'emisokoto gy'enjaga etaano baabasanga najo omwezi ogwaggwa nga 27 era ne babakwata ne babatwala mu kkooti kati lwabadde lunaku yes leero lwa kubiri then akulunaku olwa sande ya bano ano kulunaku olwa mande bano nono lwe baakomawo awo mu kkooti era basobole okubeera nga balaba ensonga nga bwe ziri kati bazze okubeeyimirira naye omulamuzi n'agamba nti olw'enfaanana ya Jaffa oba Jaffari tayinza kumuta alina osooka n'amutwala mu kkomera eruzira asooka ayige ku mpisa amanyira butya omuntu bw'ateekeddwa okwefaako jjukira bw'otwalibwa mu kkomera ekintu kye basookerako okukola kwe kukusalako enviiri kwe kukunaaza buliko yakoyina ku mubiri bagenda maaso n'okubeera nga bakasalako bw'oba olina dread bazisalako agalevu bagasalako buli kimu bagenda maaso n'okubeera nga bakijjako tobanyumiza eri gye bayita university of understanding ovaayo otegedde butya omuntu walina okweyisaamu newankubadde nti emisango bagyegaanye egy'okusangibwa n'enjaga ye Jaffar yagenze maaso n'okubeera ng'agamba nti ye baamukutte bwe yabadde ng'ava kwaluwa paaka gy'akolera munnange Alan Kalyango ye yagambye nti baamukutte yabadde ali waka naye nga benna babadde basaba bbeyi basobole okubeera nga babata era babeeyimirira baabaddewo naye olw'enfaanana ne bagamba mwe katugende maaso n'okubeera nga tubasindika eruzira nga bwe twetegereza ensonga zonna kati poliisi ye Namayingo eno yageze maaso n'okubeera nga egenda maaso n'okukwata omwami atemera mu gy'obukulu 5 Jajja ono yasaddaaka muzukuluwe olw'ebyenfuna kati taata w'omwana ono yasaddaakibwa yagenze maaso n'okubeera ng'anyumya yagambye nti nno yakubira owa booda taata ye Yasin Muwanguzi yakubira owa booda Huzaifa Yokosan era munnange mukumukubira oba Huzaifa Vokosan mukumukubira n'amugamba atwala abaana be babiri ewaka kubana abaana kwaliko w'emyaka 5 n'ow'emyaka 4 yasaddaakibwa munnange lwalinga 7 omwezi oguwedde era babadde ku muyiggo ogw'okunoonya omwana oyo okutuusa bye baabitegedde nga 23 oguwedde kitegeeza omuyiggo gwatwala kumpi wikisi wazindaba 2
Kati munnange Uzaifa mukutuuka ewaka yasanga nga anti waba n'abaana taliyo. Bwatyo n'agenda munnanga amunoonya atukkiriza obuvunaanyizibwa okumulaga nti abaana batuuse we bali. Mu kumunoonya bagenda okukomawo ng'omwana omu ono w'emyaka 40 nga taliiwo. Mu kumaga amagango omwana taliiwo bwe batyo ne basalawo okugenda maaso n'okubeera nga bamunoonya. Mu kumunoonya munnange nga tebamulaba. Omwana ono yali taliiwo nga ye Lahum Nalubanga yali bambi taliiwo. Kati era bwe batyo poliisi yatandika kaweefube ow'okunoonyereza era muno kakkana nga bakutte amanyikiddwa nga Isima Mwesigwa. Isima Mwesigwa yagenze maaso n'okubeera ng'ayogera ebisingawo na buli kimu. Era ono yagenze maaso n'okubeera ng'agamba nti jajja w'omwana ono ategerekeseeko erya Isaabirye Bagagga. Yagenda maaso n'okubeera ng'agula takisi. Kati mu kugula takisi n'agendako ew'omusawo ow'ekinnansi. N'amugamba takisi obwo yagala ekole ssente empya n'enkadde. Bwoba yagala ewangaale nga tebbibwa na buli kimu olina okugisalira. Naye engeri y'okugisaliramu olina okukwata omwana wa myaka gyonna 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 kasaaba muto. Ye munnange Isima manya ye munnange ono Isaabirye ekyamugira mbongo kukwata muzukulu we gw'aba asaddaakayo. Kati bano bagamba nti bagenda maaso n'okubeera nga bawamba omwana ono. Naye omwana ono teyattibwa wabula baasima ekinnya. Mu kusima ekinnya ne bamusuulayo nga mulamu ne bamuziika nga mulamu. Mbo bale mu kusalira mmotoka takisi bamuteekayo nga mulamu ng'akyalaba ng'akyatemya ne bamuziika. Kati Isima Isaabirye yakwatiddwa poliisi then neyisa Umaru n'akwatibwa kosa ne Mukuve Richard oba Rashid naye n'akwatibwa. Abakwatiddwa kuliko Isima Umar, Mukuve Rashid, Isaabirye Bagagga oye main suspect kosa ne Isima Mwesigwa. Bato omwana naye ng'oli muzukulu we olw'okuba bamugamba ebyenfuna alina osalira takisi. Abantu balina ebiboozi. Oli n'agamba nti omugagga waabwe okuzimba kalina yasooka kuttirawo omuntu. Oli ennyumba eyo omusaayi etudde ku musaayi gw'abantu. Waliwo ababikola sibigaana kuba amawulire tugakola naye ate si bituufu. Bikyamu bibi kigasaaki okutta omuntu wansi mu musingi omusaayi gwe ne gukulumiriza. Nobeera buli kasanga ogugumuka n'ebira kuba abantu tebeefiira oyinza okutta omwana n'akomawo ng'akutuuka kale by'ebyo nze Ssegawa Mureshidi.